olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Nze omukadde mpandiikira Gayo omwagalwa gwe njagala mu mazima. Omwagalwa, nsaba obeerenga bulungi mu bigambo byonna era obeerenga n'obulamu ng'omwoyo gwo bw'abeera obulungi. Kubanga asanyuka nnyo abooluganda bwe bajja ne bategeera amazima go nga ggwe bw'otambulira mu mazima. Sirina ssanyu lingi erisinga lino okuwulira ng'abaana bange batambulira mu mazima. Omwana gy'abwesigwa emirimu gyo gyonna gy'okolera abooluganda n'abalala abagenyi abaategeeza okwagala okumu mu maaso g'ekkanisa. Onooba okoze bulungi bw'onoobatuma okweyongerako mu lugendo lwabwe nga bwe kisaanira obuweereza bwa Katonda. Kubanga baavaayo olw'erinnya lye nga tebakkiriza kuweebwa kintu kyonna okuva mu baamawanga. Kale kitugwanidde okusembezanga abantu ng'abo tulyoke tukolenga omulimu gumu n'amazima. Nawandiikira ekkanisa ekigambo, naye Yudutuleefu ayagala okubeera omukulu waabwe tatukkiriza. Bwe ndijja kyenva njijukiza abantu ebikolwa bye yakola n'atatwogerako ebigambo ebibi ebitaliimu. So n'ebyo tebimumala, naye era ye yennyini tasembeza baaluganda era n'abaagala okusembeza abaziyiza n'abagoba ne mu kkanisa. Omwagalwa togobereranga kibi wabula ekirungi, akola obulungi ye mwana wa Katonda, akola obubi nga talabanga Katonda. Debiteri yasiimibwa bonna era n'amazima gennyini gaakikakasa era naffe tukitegeeza, naawe omanyi ng'okutegeeza kwaffe kwa mazima. Nalina ebigambo bingi okubawandiikira naye saagala kukuwandiikira mu bwino na kkalaamu. Nsuubira okwagala amangu era tulyogera akamwa n'akamwa. Emirembe gibeerenga gy'oli. Mikwano gyo bakulamusizza. Laba n'ab'emikwano ng'amannya gaabwe bwe gali.